Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256. Tubasaba mugende maaso n'okujegattako amannya mpitibwa Sande era nga mu video yaffe olunaku lwaleero nkuleetedde video z'abayimbi ezifulumye omwezi guno ogw'ekkumi n'ogumu 2022 mu ggwanga Uganda era nga video zino mbutuufu zinyumira ddala okulaba gwe abatannaziraba kyoyinza okukola genda ku YouTube osobole okuzisaakingako video ezisinze okubeera ennungi era ezifulumye omwezi guno video esoose mulimu obulungi bunnuma oluyimba luno lwayimbibwa abaana balensi aba B2C video yaffe ey'okubiri ya mwana mulensi da agent oluyimba baluyita nze nkimanyi video ey'okusatu ya mwana mulensi palaso oluyimba baluyita gwavaawa ne mubeeramu ne fresh kid mu luyimba lubayita mazima ne tubeerawo ne besti misa kisemakula ne tubeerawo ne mwana muwala vinka oluyimba baluyita onnina ne tubeerawo ne ziza bafana eyo mumanyi kabaka wa dancehall oluyimba baluyita okaabira ki then ne tubeera ne mwana mulensi waiki benda oluyimba baluyita love story ne tubeera ne mundra davailo oluyimba baluyita balo balo ne tubeera ne mwana mulensi gulunedi ng'ali wamu ne mwana mulensi gwebayita juno kizingeza oluyimba baluyita coconut ezo vidiyo zaffe ezifulumye omwezi guno ogw'ekkumi n'ogumu 2022 era nga mu butuufu vidiyo zino kyo baziwadde time era ne bazikolera art akyasinze okubeera ow'omulembe era nga kye nkusaba osobola okugenda ku YouTube n'osaakingako osobole naawe okuzeerabira mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 era mugende maaso gwe abatannaba kujeegattako mutwegatteko mwebale nnyo mwebalire ddala.